Nkuwadde ennaku 7. Vidiyo nagiraba. Bwe mba nga sinze Jjumba, obusawo mbukola ki? Buvaamu. Mbuvaamu. Era mbasaba mujje muggale essabo lyange. Era SB4 bwannema, mbasaba mujje muggale essabo lyange, sigenda kuddamu kulagula. Kati kankutandikeko, twampadde ennaku 7, naawe nkuwadde ennaku 7. Mu nnaku 7 zino vaayo oleete evidence mukyala we ali mu ddwaliro ki. Kale gy'oli gy'otulabira, nkusaba sigala mu lane yo. Nabagambye waliwo ebintu ebimu ebijja nga bwe luba lutalo, nsooka n'ensaba abantu, ttiimu gy'oliko olindako okugivaako, kuba essaawa yonna wasobola okubaawo ekipya ekijja nga kyongera okukunywereza ku ttiimu gy'owagira. Ssaawa yonna tuleeta omuntu n'atuwa emboozi n'owulira ng'ekigere oyagala kiseseetula okiteeke ku ttiimu gy'obadde owalana. Kati nkusaba sigala ku lane yo. Jjajja Jjumba ali Gaweesa butereevu ne mwami Sebunya SB4. Yes, sir. Nga tetunnaba na kugenda wala, nja kusaba omukulu atunyigire enamba emu awo, akawewo akakuwe, tuleme kugamba nti akabugumo katususeeko. Mbulizaako kuba tulaba. Eh, bannaye abatulaba, mwebale kutuwuliriza nakuwagira Viki ne puroguramu zakola zonna, puroguramu ennungi ezinyumira abantu ate eziyigiriza. Eh, kintu kirungi nnyo Viki kyokola, kubanga kireeta okusomesa mu bantu n'okuyiga. Okay, gwe nina mu studio bagamba lubale w'omulamu tasamirirwa, ate ensonga zetugendamu ozinsinga. Yes, sir. Yes, nze nse ntegeera, nze Viki. Yes, sir. Ndi nani mu studio olunaku olwaleero? Oyogera ne Ssaalongo Mugonjoola Nsonga okuva Entwetwe, era nga ndi musajja musawo wa kinnansi, ndudde mu kujjanjaba n'okuvumula. Byebyo byenkola, ssebo. Byebyo. Tugenze mu lutalo lwa myoyo. Si bwe lubeera? Si ntalo za myoyo? Lwa myoyo. Twagala okumanya Maama Fiina ali eno ku side ya Sebunya, Jumba ali Gaweesa, ali eno agamba mmwe mbasobola, ngenda basindikira mizinga. Ah, nkumanyi, oli musajja abeera busy, nene bonampaayo eddakiika 30 Yes, sir. ku byenkumanyiiko, Yes, sir. enteekateeka zo z'okola ez'obujjanjabi bwo, Yes, sir. era naawe oli mu mbeera ya myoyo. Yes, sir. Twagala okumanya omuntu gw'onaaloga, lwaki osooka okumulaalika ensi emanyi bw'afa ne tugamba wamuse? Kyakubiri, ne gwe bagenda okuloga ng'alaga nga atatya ddogo, kyeyeesiga kyeki? Mbeera ki emuleetera okugamba nti eryo eddogolo terigenda kummala? Tutandikire awo wennyini. Kiki ekitta bano bayithawo ababiri? Kakati Yes. okusinza story ezo nga bwe naziwulidde, zirabika SB4 mu kuzireeta alabika Jumba kyamuyisa bubi. Mu kumuyisa obubi n'awuliramu engeri y'obusungu. Bw'awulira obusungu n'alaba nga okusinziira story eringa oli bagireeta nga talinawo ngeri gyajja muwaabiramu ba buyinza, n'ayagala amutwale mu kkooti y'emyoyo, naye mu myoyo Tugende mpola. Mu kkooti ey'emyoyo. Tubadde ne kkooti bbiri zetumanyi. Tubadde ne kkooti y'abantu ne kkooti ey'amateeka. Katufunye kkooti ey'okusatu. Kkooti ey'emyoyo eyo, omanyi Viki, wano ku nsi kaŋŋendeko mu nsi ey'emyoyo eyo nga sinagenda ku kya Jjajja Jumba na SB4. Ne SB4. Ensi ey'emyoyo, mu lugendo lwaffe ng'abantu, ekyamazima okufa ndowooza lyandibadde tteeka, kubanga lwe lugendo mwe tutambulira. Tusooka mu nsi ey'olubuto ne tuvamu ne tudda ku nsi ey'oku nsi. Ate olaba ne bwe tuba tutambulira mu nsi eno ey'olubuto, tutambulira mu step. Ne bwe tuba tuli ku nsi, tusooka kutuula, kwavula, kuyimirira, tutandika, ate wuuyo tugenze mu kusoma, kuwasa, mpaka kukaddiwa, kutuuka ku nvi njeru, mpaka kufa. Okufa tteeka. Kati bwe tufa, olwo luba lugendo lututwala eri. Naye jjukira, omuntu bw'afa, obuyinza bw'abadde nabwo, entegeera n'enneeyisa, era bye bisigala ne bw'aba afudde. Kati eri waliyo kkooti eziriyo, era nga senga obeera Senga obeera kuno ku nsi, baatuwa okufuga emyoyo gye egya wansi nga tugiyita nga bwe baatuwa okufuga emmere n'ebisolo n'emiti. Kaakati senga omuntu akukola akabi eno ku nsi, oba ng'akubbye oba ng'akuconyezza nnyo, bwe weekubira emiranga mu myoyo eri, kisinziira ekibonerezo ky'oba omuwadde. Osobola okumuwa ekibonerezo nga kyakufa, kyakubwa accident, kyakusibwa, kyakulwala oba ekyokugwa eddalu. Baladdu. Oba omukubaladdu. Kati ekintu ekyo kisoboka senga omuntu oyo aba yakola akabi ku nsi. Ku nsi. Naye egyo twogera ku myoyo emirungi. Emyoyo emirungi gye gisalawo ekintu ekyo. Kati emyoyo gye mirungi giba ne kkooti. Giba ne kkooti. Mwe gituula. Mwe ne gituula. giwuliriza ensonga zo. Aha. Kati gw'oloopa otya myoyo egyo ng'okyali mulamu? Olina okuba nga olina obuyinza. Kati okugeza, Jumba alina obuyinza mwatudde, Mama Fiina alina obuyinza mwatudde, naye emyoyo Jumba gyasamira gyemyoyo emirungi egisala ensonga nti senga Jumba baba nga bamuyiikiriza nga ddala kituufu bamukolako ensobi, emyoyo gyo giba gijja kuvaayo gimulwanirire, era kyagigamba giba gijja kikola. Kubanga nga bwolaba abantu ku nsi nti tulina Museveni, tulina Muhoozi, tulina Kabaka, tulina baani, neeri gyebiri. Eri waliyo enfuga eyaayo. Eyaayo, ng'ekitegeeza senga gw'onyiiga nnyo nnyo, wadde gwe oba okulira emyoyo, naye ng'emyoyo gye giraba nti ekintu kyabadde kikyamu, giba tegijja kusobola kulaba nti gwe kijja kutambula n'obusungu bwo, kubanga egyo emyoyo giba gyabika, giba emyoyo kwegamba giba nga ffenna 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 gitufuga, ngera bwolaba ku nsi bwe tuli. Tulina judiciary etukwatako bwe tuba nga tulina we tusobaganye ne bannaffe. Naye waliwo kati Jumba, kusinziira nga bendaba bwabadde atambuzaamu ensonga ze n'obusamize ng'egyabutwalaganyamu, atambulidde nnyo ku nsonga z'abajjajjaabe ne ku nnono. Kizibu nnyo okuba nti Jumba asobola okwogera ekigambo ne kiba nga kivudde ku busungu bwe nga ye. Tugende mpola. Kizibu nnyo Jumba okwogera ekigambo ne kiba yadde ali ku bajjajjaabe kwatudde. Weebale nnyo okuleka, kubanga kisobola okubeera senga abeera ali ku mazima nga tataddeemu emotions. Aha, nga oba tanyiize. Busungu. Ye tataddemu busungu, kuba obusungu bwo ggwe ng'omuntu bulala, n'enkola y'abajjajjabo nayo ndala. Bajjajja olina obbawabirira omusango ne bagamba, "Jjajja, omuntu ono ampisizza mu mbeera bweti ne bweti," nga ddala kituufu. So no- Bajjajja mbufunze batunula mbujulizi. Aha, so si kuba nti bankoonyeeko jjajja ngeri gyenyina jjajjange, naawe jangu onkooneko, nga bonaga nti nyina baaba wange omusirikale, bw'onankoonako naye ajja ajja kukoonako. Ekyo tekijja kusoboka. Wabula Jumba lwaki nga nti atambulidde mu nnono y'abajjajja be, yagaana okubaako abasirikale baagula ebbali bajjajjaffe Sha. nazzi kuno. Sirindako, bino byenjagala. Jjajja Jumba yagaana okubaako abasirikale baagula. Baleeta ebbali. Talina Ate- ku poliisi. Aa, bajjajjaffe nazzi kuno bwe baakolanga empewo zaabwe ne bawanga amayembe ne bagawanga, ne bawanga empewo ne baziwanga bulungi, bakabaka bulamu ne babatereeza, abalongo ne babasiba, lubaale era ne bamutereeza n'emisambwa, baagamba nti kati ekyo kiwedde, tutereezezza obugagga n'obukuumi, naye tulina okufunayo omusirikale anaatulwanira entalo zaffe. Kyekyabatwalanga e Tanzania, e Kenya oba ewantu ewalala batabaaleyo abasirikale baabwe nga bana. Era kyekyabaleesa omusambwa gwa Muleeguza wano. Omugwani? Omusambwa gwa Muleeguza. Kyaleka ndi muto mubulaguze, sirina na kinali nguwuliddeko. Omusambwa gwa Muleguza guleeguuza entalo. Aha. Kati omusambwa ogwo gwava Tanzania, era tegwogera Luganda, era gwe tuba tuguzimbira ennyumba tugizimba bbali, kubanga gwo gino emisambwa gyaffe, lubaale waffe, amayembe gaffe, ebitambo byaffe tebikolagana nagwo. Kubanga lwaki tebikolagana nagwo? Nti gulina amaanyi mangi. Kati mu kubeera n'amaanyi amangi, kati bano tebakolagana nabo, kubanga gwo guli gubagukanya omusaayi, bagutuma ku mission. Nti kati essaawa yakutugumbula nti genda otugumbule. Essaawa yakujembe liryawo liri mukaso musambwa sina jembe. Omusambwa kozi ne jembe wangamba byawuka byawukana. Kati lino jembe liba jiini jiini. Nti bakutuma kutta. Gwo guba guzze kubanja kutta kukuuma era gwo gulagira bulagira guba gwa missioni. Tegugenda kuweeweeta kusuusuuta gwa busungu kugamba gwo gugenda ku front line. Webale nnyo. Era ne bw'oba oguleeta ebiseera ebisinga gulina n'omuwendo gwe gusaba nga gujja. Nvaako Jjajja Jjumba kati let me assume nti Jjajja Jjumba ogambye baliyita batya? Waliwo ejjiini, waliwo ejjembe. Yes, ng'alituma nti kati kutugumbula. Ne wabawo n'omusambwa. Emisambwa bagijja nga bajjajjaffe ebule n'ebweyo eyo gijje gisobole okulwanira entalo. Emisambwa emikambwe nga gwe tegumanyi ebyo gwajja kukola. Gwajja kukuba kicuba. Webale nnyo. Mupakasi. Webale nnyo. Kati bwe ntunuulira Jjajja Jjumba ensomesa gy'asomesaamu n'enjigiriza gy'ayigirizaamu abazzukulu, abayigiriza bulungi ekyamazima, naye emisambwa gy'alina gisala misango mituufu. Wabanga emisambwa gy'alina gisala misango mituufu. So gitaliimu kuwaayiriza na bulimba. Webale nnyo. Tojja kuva eno ogambe nti nze nnyina ekibanja ettaka eryo ndyagala jjajja nti naye abaliko bonna njagala baveewo. Era emisambwa egyo gwe basembanga ne bakusimbira omuteego ne gutta abantu 10 nga tegweguyiza mu kika, oba ne gutta ku kyalo abantu 30 nga tegweguyiza, kubanga gwo tegulina kye gubalumirirwako, si gwa ggwanga eryo, si gw'omwo, si gwa kika, teguba mmanyi gwajja kukolera oli. Era n'oli bwe yakolanga ensobi nga gunkubirawo embooko. Kagupangisa. Aba yaguleetanga gugwe naye nga olw'okuba mukambwe nga bw'olaba omusirikale nti omusirikale omunyiiza n'akusongamu emmundu ng'ate gwe mukama we. Kakati awo Jjajja Jjumba taliiwo, nze simulabawo. Tomulaba mu bana abalina emisambwa oba emisambwa agirina emikambwe. Emikambwe gy'atalina. Ensonga lwaki nti olaba Jjajja Jjumba yagezaako n'atugamba nti mu nnaku 7 olutalo lwa Ukraine, olutalo lwa Ukraine ne Russia, ne Russia. Yali Israel, Russia ne Ukraine. Israel, Russia, Iran. Yes. Naga nti munaku 7 lujja kuba luwedde nga Israel, America ne Iran. Yes, lwero. Lwero. Nagamba nti anti abo munaku 7 olutalo lujja kuba lukkakkanye. Nze nga nze ow'emisambwa nakitunuuliramu ne ndaba nga tekisoboka olw'ensonga nti olina okuba nga okwatagana n'emisambwa gy'ensi. Ekisooka olina okuba nga kubanga tulina Bakiwanuka ba mirundi 3. Kiwanuka yakulira entalo yenna nyini muliro. Ate manyi Jjajja Kiwanuka abeera omu. Tandise okumbuzaabuza oba nze yeebuzaabuza kati onsomese. Kakati nawo ngenda kugendawo naye ngenda kusomesa Bakiwanuka abo basatu ba mirundi 3. Ba mirundi 3. Naye omusambu omukulu ogumalirayo ddala ogwa Kiwanuka senga oba ogulina ng'otambula nagwo nga ddala kituufu gwe gukuliko, osobola okukakkanya olutalo olwo kuba gwe gukulira bbomu, gwe gukulira amasannyalaze, gwe gukulira entalo, gwe gukulira buli kimu. Omusambwa gukulira bbomu ne mizayiro. Ogwo gwa Kiwanuka. Zino ezibwatuka zebakuba ku nkambi y'Omuyiraani. Teriiyo bbomu eyinza kusinga laddu ntuufu. Ate nga bagamba omuntu bw'alinyibwako emmandwa n'ogatta ebidomola n'obikuba bw'oti emmandwa zimwamuka. Kisinziira mmandwa ki? Si Kiwanuka. Kiwanuka baba yali kujoba. Kiwanuka tatya bidodoma. Ebya ddala. Tulinamu emisambwa nga tegitya bidodoma. Ekintu ky'oyinza okukubira mu gguuni ekidduka. Si yagwe eyaŋŋamba okumpangira ejjembe nti mu kampeyini wali nga amasasi gatiye jati nzijukira kaali kalulu ka by election ya Nalukoola. Nonga okunzimbira ejjembe nga ssebo nze bali abajja ati bwe baba bakuba nze tebandaba. Baba tebakulaba. Naye nsaaka esiga bulungi. Naye waliwo abatatya biduduma. Mubemyoyo tebatya biduduma okugeza nga Kiwanuka. Kale mulimu n'obuyembeyembe ng'oli yakakuwanze bubi, waliwo bwe munyoomanyoma. Kisinziira ejjembe kiva mu mpanga, kiva mu mpanga, miti gye bakozesezza na musambwa ki gwe bataddemu gwe bagenda okukozesa okufuuka ejjembe. Kaakati ogwo omusambwa ebiseera ebisinga guyinza okuba nga munafunafu okusinziira n'emiti gye baba bataddemu. Gwali mulunzi gwa nte. Weebale nnyo. Tegwalwana ntalo. Tegwali gwa ntalo, gwali yali pasita, ebintu bwe bityo. N'olonda ejjembe nga yali pasita, n'olituma okutta. Weebale nnyo. Olenze ejjembe. Ejjembe kiva mu kigambo buyambi, nti ofune omuyambi wo. Kaakati bwe tufuna omuyambi, lwaki ejjembe? Ejjembe ebiseera ebisinga abantu tebakimanyi, naye amayembe gava mu bantu. Ekyo kyama nno bwe nkyogera, abasamize bajja kunyiiga, bakimanyi bo, abasamize abatuufu bakimanyi, naye awo sijja gendawo nnyo kujjayo byama byammwe. Kaakati omusajja yatusuubiza aliko omusambwa ogwa Kiwanuka yasobola okukola ekintu ekyo. Kati kati olutalo twatunuulira lwagaana. Ekyo ekintu kiba kikyamu nnyo, buli oyogera ebintu nebitatuukirira kiba kikuba ebituli. Kyova olaba nti oyinza okwesanga nga abantu abalala bakumanyidde kubanga oyogedde ebintu ne bitatuukirira. Ekyo kimu. Ekyokubiri, kati bwe tutunuulira SB4, bw'abanga kyeyabaddeko yabadde awayiza Jjajja Jjumba, Jjajja Jjumba ajja muloga olw'ensonga emisambwa gye gigoba mazima. Naye bw'abanga yabadde tali ku mazima nga Jjajja Jjumba yanyiize bunyiizi, tajja kusobola kumuloga, kubanga emisambwa gya Jjajja Jjumba talinawo omusambwa gw'asobola kulagira ku sipiidi nti gukole. Omusambwa gw'olagira ku sipiidi liba jjiini. Ne Kabaka Bulamu asobola okukikola, naye taliiko ebyo. Kabaka Bulamu mukambwe mulungi, naye olina okubanga ate Kabaka Bulamu era akola ekintu ekyo wabasezi. Kabaka Bulamu naye alimu ebika. Osobola okumutuma nga muwombeefu, nga muwombeefu, n'agenda ate n'ateesa buteesa ne gy'omutumye. Weebale nnyo. Kabaka Bulamu, senga otuma Kabaka Bulamu kati ng'ono waffe gwe tukozesa, ayinza obutatta muntu, wabula ayinza omutugamu obutuzi akatonotono, n'amulaajanya, amukangamu, n'amukangamu. Naye bw'abeera oli ow'abasezi, oyo taliiko kisa, kuba omusezi ne wayagala okulya asobola okumukusindikira n'ofa. Kati nga ffe abalina ku mubiri, obanga bali tolina maanyi, omusezi oyita ewaabwe ku kyalo n'agaa nti omusajja oyo anyumidde, olwalamu endwala 2 n'ofa, n'atwala munyama gwe. Kakati oyo kakati oyo oyo asobola okutta SB4 bw'atyo, oba ejjiini oba ejjembe. Naye ejjembe eryo lirina kuba nga teryava wano, nga lyava Tanzania, lyava Kenya, oba ng'omuntu gwe baalijjako yali mupangulukufu, nga yali mulugwala. Abalugwala baloga. Ejjembe nakutegeezezza, ejjembe kiva ejjembe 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 kiri nti muyambi. Kati jembe tulifuula abankugambe ntya, nogwa ku jembe nga yali munyanya, nga yali munyanya, yali mu lugwala, n'olireeta n'olisooka oliwanga n'olyoka oliwulira. Nina kyenjagala okumanya. Singa katugeze mu lutalo luno, Jjajja Jjumba aweereza SB4 ejjembe limukoleko obulabe, wabaawo obusobozi bwa SB4 okukwata ejjembe lino lyennyini n'alikyusakyusamu nkola neneeyisa n'alizaayo gye liva? Kakati kyemmanya ate kakati ejjembe kyangu kyakulikyusa, kati SB4 tasobola. Olikwata n'olikyusa, alikwata amaanyi ga Mama Fiina. Mama Fiina. Yes. Basobola okulizaayo, naye ate awo babanga abali mu muzannyo. Ejjembe lino babanga abali mu teppo, kubanga era ejjembe kati okusinza ku level gye baliko, ejjembe awo terisaana, si lye lisobola okukola omulimu ogwo, okuleka nga jjembe lya kifaalu. Naye mulimu ki gwe twogerako? Kuba nagwo mukulu okujjukiza omulimu. Twasookedde mu kkooti ya myoyo ne tukutegeeza nti mu nsi tufunye ekigambo ekinyonnyola ekkooti ey'okusatu: kkooti y'abantu, kkooti y'amateeka ey'ensi, ne kkooti ey'emyoyo. Ey'emyoyo. Kati ejjembe lyabano, amayembe tegasobola mu lutalo luno. Ejjembe lirina kuba lya kifaalu, nga namayembe amalala luno olutalo gaba tegasobola. Kubanga lwaki? Jumba alina empewo nyingi, ne Mama Fiina alina empewo nyingi. Kakati ate empewo zino, amayembe basirikale ba mpewo zonna. Naye mulimu mukama waabwe Kabaka, ne mubamu ne mukama waabwe Kiwanuka. Okiwulira? Kabaka. Kabaka ne Kiwanuka, abo bakama b'amayembe bonna. Ate ogatteko ne musajja omukulu Mukasa, ogatteko n'omusajja omukulu Musoka, abo bonna bonna bakama b'amaki, amayembe gabeera wansi ku bo. Kaakati bo naye ate era nabo ekibalwanira gaba mayembe gano, be basirikale. Nga bwolaba nti tulina Museveni, tulina Muwoozi, naye ate weesanga nga abasirikale basinga okukola emirimu. Bali bakomanda. Aha, bali bakomanda. Kati kizibu nnyo okuddira amayembe ogasindike kubali abantu abalina bakomanda, nti bakomanda abali ewa Jjumba be bakomanda abali ewa Mama Fiina. Wabula enteekateeka yeyinza obbamala amaanyi n'osobola okuyita ku Mama Fiina oba n'osobola okuyita ku Jjumba. Kati bw'osindika ejjembe mu basamize liyinza obutakola. Olina okusindika ekintu nga kiri mu ngeri ya kyokoola, nga tekitegeerekeka. Era ebiseera ebisinga bwe tuba tunaasindikira omusamize, tumusindikira kyokoola. Olumbe nalunoonya nga tulaba mayembe nga teruliiyo, mu bitambo nga teruliiyo, kwegamba nga terulabika, nga terutegeerekeka. Ekyo kye bayita ekyokoola, nti ekyokoola kyava Buyanda. Kyokoola. Bansindikidde ekyokoola. Ekyokoola ekyo tukikola mu miti nga tekitegerekeka, nga tekimanyikiddwa nti oba jjembe. Ngaeyakiwanze eka yakimanyi. Era ekyo kiba kizibu nnyo, nakyo tekisaasira. Kati ki ekiyinula Sebunnya okumulowoozesa nti omulogo tamuloge tamumale, naye nayepanka namuwa ennaku 7, nga Sebunnya ayinza okuba talinaako yadde kalubaale kujoba? Kati Sebunnya talina lubaale, naye alina ebintu nga bina byayinza okuba nga byesigamyeko. Ekisooka, nti kati Jumba bw'aba ayogera agamba nti Sebunya yasookera waabwe, ekitegeeza bw'aba yasookera waabwe aba amanyi nnyo Jumba kikyali. Ekyokubiri, nti SB4 bwe yadda ewa Mama Fiina, yasangayo abasawo bangi. Bano abasawo balinamu ekiguruupu, nti Mama Fiina alina guruupu nene ey'abasawo bamanyi abagenda kumpi mitwalo, ate ne Jumba naye omulaba alina abasawo bangi bamanyi abagenda mu mitwalo. Kati bino biringa bya ttiimu. Kati waliwo abagamba SB4 nti omusajja yongeza ekigere. Tojjaako kaliro. Tojjaako kaliro, ffe weetuli. Okulwanirira yakusindikira tulibake. Kati Sebunya yaliba aliko amaanyi g'abasawo abalala. Era nga bamugamba tojja, tolina kyosobola. Oli talina kyasobola kukola nga weetuli. Waliwo abamuwaga. Kati ate nejjumba naye aga nti wona nnemera, wakiri nja kulaba abasawo ala benkola ki. Benkolagana nabo. Benkolagana nabo. Awo wali embeera eyo. Kati wano tuli mu ntalo z'abasawo, zivudde ku z'abantu ababiri. Webale nnyo. Mu general picture. Webale nnyo. Naye nze mu ndaba yange, tugenda kuwunzika. Nze jjajja wange yandaze nga bajja kumala batuule. Mbadde ngenda kukubuuza. Bakkaanye. Jjajja yakoze atya? Yamaze okundaga nti bajja kutuula, era ojja kulaba amawulire gajja kuva nawajjumba wennyini nnyini agaye nti SB4 ne Mama Fiina twafunye omuntu omukulu n'atutuuza, era bwe twamaze okwogera kyawedde. Lwaki? Kubanga nze nkiraba gye kiraga nekigi kijja okukomekkerera. Kijja kwasa nnyo nnyo byama, naye kijja kufundikira bwe kityo. So Jjajja Jumba agenda kugusala omuliro ne Sebunya wamu ne Mama Fiina nabo basale omuliro. Bagambe nti atwatudde ne tukiraba nga si kirungi. Ekituufu bajja kubaako n'abatuuzizza oba bajjajja be banaabalambika? Bajja funa abatuuza, naye kijja kuba nga kirina bwe kitambudde. Naye omusajja nga yeewera nnyo, yagambye essabo limuliggale kasita alemererwa Sebunya. Anti kakati era yensonga lwaki jjajja n'akindaga nti era yennyini yagenda okuvaayo, ye mwennyini yagenda okuvaayo nti waliwo abatutuuzizza SB4 ng'alina engeri gyayogeddemu, naye nga kamusonyiwe. Ne SB4 naye aveeyo. SB4 SB4 ajja kukoma awo. Ye tagenda kwogera. Bajjajja kye bakulaze. Ekyo kye bandaze. Bakulaze nti olutalo luno gye lulaga terugenda kubaako na muwanguzi. Kubanga lwaki? Ono SB4 abasawo empaga gye bamuwagamu agenda kwongera amaanyi, ate ennaku zono zigenda kuggwayo nga SB4 akyali mulamu nga talina kyabadde, ekitegeeza ansa yennyini era ajja kuvaayo atubuulire nti ebintu byawedde. Nkategedde. Kikulu nammwe mulwawo okutegeera, mulinga nze. Ennaku 7 zigenda kuggwako ezaali Gaweesa ze yawadde SB4 nga SB4 akyali mulamu. Kakati bwe ziggwako oba nga tezinnaba kuggwako, zibulako nga lumu, ali Gaweesa aveeyo agambe baatutuuzizza. Eh, naye kakati nekyenyinza okukuutira Jjajja Jumba, ffenna tuli basawo naye gakuweebwa munno. Nze nkuga nti Jjajja Jumba sigana enono gitambuzza bulungi, naye funayo abasirikale bana nga ffe betuyina. Nze teri ayinza kundeetako lutalo. Olina abasawo? Ah. Abasirikale? Abasirikale, sigamba abasirikale bano bakombat. Ndabye ozze weka. Abasirikale ab'emyoyo. Yeah? Ab'emyoyo beŋŋamba. Bwengalula oluli terukutuukako, jajja. Luntuuka. Eh, awo kati awo. Eh, luntuuka. Mbadde mmanyi Luntuuka. nti- Luntuuka, naye omukono guno ogululireese guyinza obutaddamu kukuba muntu mulala. Guno? Eh. Eh, oli kyagamba nti okubye naye weebale nnyo. Okomye ku nze. Okomye ku nze. Ate ne kiba nekiba nti onkubye oluyi nti eh, okomye ku nze. Ali mu control room nampaga aŋŋambye mugezese olabe. Omwana oli akyayagala okunsuula. Ah, tukyakwagala. Tuzannya na muliro. Eh, tukyakwagala. Leka, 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 ekyo sijja kigendamu. So briefly nga tuwumbawumba, ah, abantu abagoberera abantu bano, kuba bonna balina abagoberezi, SB4 alina abamugoberera abamukkiririzaamu, ne Jjajja Jumba Aligaweesa naye alina abakukkiririzaamu. Of course naawe ayogera bino olina abakukkiririzaamu. Ah, kirekawa abantu bammwe bemukoleramu emirimu gyammwe egy'obuweereza bwammwe? Era bwe namaze kitunulamu nga bwe nkugambye nti jjajja yandaze nti olutalo lugenda kukomekkerezebwa bwe lutyo, olugenda kukomezebwa mu buntu, kubanga gye lukoma okweyongera okugenda mu maaso ogenda kwesanga nga obuziina buvaayo, ate n'okuswala kusinza ku biboogedde bijja kuvayo nga biswaza side emu. Baba otunulira side zino endala, side endala bw'ovaayo n'okukomekkereza, omanyi buli kintu ky'oteekako ennaku bwe kityo bwe kiba. Bagamba anaazina takola ki? Takumba. Takumba. Kakati ate olw'okuba nti n'abasawo bano kakati bw'ogenda okitunuulira, SB4 yagambye mu katambi akamu nti ate waŋŋambye ogenda kundoga, ate nkulabye Kayunga awo ku musawo omwo, obwa gwe olina amaanyi, lwaki tewakoze eki? Lwaki tewanneekoleddeko? Lwaki tewanneekoleddeko? Kiba kitegeeza nti kakati nze nyina bye nalengedde naye ndaba nga waliwo bijja kuggwa bulungi. Eh, baleme kweswaza, nze nkiraba. Tebeeweebuula nnyo. Baleme kweweebuula, naye kusinga kati olutalo luno nze nyinza okugamba nti kati sabalu SB4 yakyaliidinze. Yagulimu? Yagulimu. Kakati Jjajja Jumba ate okubeera nti alukkakkanyizza wansi, era ne bwolaba Jjajja Jumba obusungu buli waggulu nti kati ono aba aliidinze. Eh, bw'otunuulira kati, bw'otunuulira ogeza nga Kyagulanyi bamwogereranga naye ng'asirise tadda mu muntu. Kale Jumba ku level gy'aliko nga yakulira ne kyaki ennamba yowenzikiriza za yowenzikiriza yaba yowenzikiriza yaba yabyobiwanga n'ennono, alina okuba nga alina abamwogerera, alina okubeera nga Afune bapya. Aha, si yali mu ntalo ezo, alina okuba n'abakkakkanya embeera ng'eyo. Bweba esajjuse. Kakati bw'obanga ate gwe obuulira, ate gwe okola ki, ne weesanga ng'oli mutalo ng'olwo nga oyomba ne SB4 kusinza ku myaka gye nga bemulaba, wadde YouTube ekitiibwa alina, naye ekyajumba kiba kinene okusinga ku kya SB4. Kakiba kitegeeza nti kuba Jumba asinga SB4 obukulu, amusinga ssente, ate n'ekirala nti kati wabyanzikiriza, yakulira enzikiriza y'ebiwanga n'ennono, kitegeeza tasaana kuddamu SB4. Yeah, aba yekkakkanyiza. Aha, aba yekkakkanyiza. Kakati awo nze ngaalaba ensonga ezo mba ndaba nti Jumba gumuli mu ttaano. Guba gumuli mu ttaano. Eh. Kakati okuwangula olutalo alina okukakasa byeyogedde nga bituukirira. Ate bwe nanoonyerezza ennyo nga ndaba biyinza obutatuukirira. Lwaki? Talinaawo musirikale muyambi. Bajjajja balaga tewali musirikale muyambi. Bajjajja balina baffe bannono. Bammwe. Bennono, abo ab'ennono basala bakooti. Talina bali basirikale b'ogambye aboolina. Abo. Ah, ejje epangise bamasinale. Epangise. Mpozzi ng'agenda gendako ebbali, kuba amagye gyegali, amagye gyegali n'agange wegali ennaku zino. Opangisa. Eh, bw'aba azze Kati ejjembe lyo twogera. lipangisa. Eh, bw'aba akuza atya? Bw'aba azze twogera. Kuba nange emisambwa Jumba gy'alina njirina, alina Kiwanuka, nyina Kiwanuka, alina giri emisambwa emirala girina, buli musambwa gw'alina ngulina. Wabula ansi ebeemu bano abasirikale ab'ebbali. Abasirikale b'ebbali. Abo ab'ebbali be babaako ensonga. Era bwe Kati nga tubazingira bwe tulaba bbali nti president alinayo ejje lye eryo eri SFC. Gano amalala gonna Eritalina we ligwa. Weebale nnyo. Eh, Eryo kangwe. teriremererwa era baga nti bakusindikidde SFC. Odduka misinde, Ai, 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 toona, ai, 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 yoddukire wa? Ai, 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 ai. Omanya giwunye. Nja kujja ku mbuga eyo. Esebo. Nsaba bajjajja obambuulize. Esebo. Era nzije nga weeteeseteese, bajjajja bakulambise. Esebo. Ku by'obufuzi by'eggwanga nga bwe biri. Bajjajja eyo tebaatutwale. Ewantu awo walaba? Yes. Bw'oba oyagala okufuna emirembe mu nsi n'okulya akamere obulungi kakukke. Olime n'emmwanyi zo, kati nze ndi musajja mulimi wa mmwanyi. Ofune n'akatale, olabe ne ku bazzukulu, gavumenti ogivaako. Gavumenti kintu kinene. Nti olwaleero tosobola kuloga bantu bonna n'obamalayo wadde ndi mulogo. Kale ojja kugendera wa Mwami Munyagwa gavumenti bw'ogitya. Kati gwe ojja Kale ffe, kunfuuwa akaama. ebintu Nze bingi ndi nnyo. nnaamwatulira, nnaabaatulira. Ebintu bingi nnyo bye nsobola Tonjazike ku jjembe lyo? Nja kwazika. Nze njagala bajjajja bakulage ekituufu, nze nzije nkigamba abantu. Kakati entalo tusigale zirwanira eno, kasita oŋŋambye nti waliwo omuntu akkuba oli n'omugamba okomye ku nze. So njagala kukyalirako ku mbuga. Jangu okyale. Abazzukulu gye bali? Abazzukulu gye bali. Era nga womanyi nti embuga tebula kyakulya, tebula kyakunywa, omwenge gubeerayo, ennyama ebeerayo. Akanyama akookyako. Akanyama Buli we ngenda ku akookyako. mbuga y'omukulu ono ndya akanyama. Muyinza okuba mwebuuza Vicky entalo lwaki zimutuukako zigenda. Mmanyi okugenda mu mbuga. Esebo. Ne ndya akanyama akookyako. Esebo. Bajjajja lwaki tebaagala kanyama kasiika embutto? Lwaki akaabwe Eva kaba kookye mu muliro? Ennyama eyo bajjajja bwe babeererawo tewaaliwo butto. Tewaaliwo butto. Era bino ebya ensi okukula bye bireese obuzibu. Baalyanga ne ku nnyama eyo enjigga obuyizzi. Kakati n'omunnyo gwe nnyini nnyini olaba tutera obateeramu evvu. Nti kati awo mbadde ngenda kugamba oluusi akanyama kaba kagize, akannyo ne mugamba toyiwaako. Oluusi tuteekamu vvu. Naye ate bwe tuba tugenze ku nkola eri N'empogola. Bwe tuba tugenze ku nkola ey'abasirikale bali bafanya fujoone, oba jjembe, oba jjiini, oba musambwa nga baleeta muleeta ebbali wali. Ogwo okola by'oyagala era olaba ebiseera ebisinga nze mbeera mu masimaati. Nkulaba. Bwe ŋŋenda ate mu bajjajja bali abaffe, ggyamu engatto, yambala kkanzu, teekako buli kimu kyonna, kubanga bo y'enkola yaabwe. Ennono. Bali nnyo ku nnono. Ku nnono. Ate bw'ogenda mu baana abaffe bafanya fujjo wone, kuba ate be baleeta obugagga. Abagagga bonna be balina, Abagagga abakuuma balina bano. ebyabwe byonna be balina. Abo. Kakati ate bw'ogenda ku abo bobeera masimaati. Era olaba abavubuka, Kali smart. bw'olaba abavubuka ababalina abafunyeemu kasente abato. Obasanga bali mu bbala basaasaanya ensimbi bakanyuga nkanyuge kubanga ensimbi bazirina, tebabagaanye kujjamu ngatto, ngatto bazirina, mmotoka bavuga, tebabagaanye bakazi, kubanga lwaki omusamba guli mukyakaze, mupakasi, wajja kukola nsimbi na kulya na kucakala, tegulina budde. Gwe musanyufu. Musanyufu. Tegumanyi mbeera yo, oba otamidde, tamiira bibyo. Weebale nnyo. Kasita ogusasula kyegwa, teguntwala musaayi. Oba biraba topic ya lulala, jjajja asirise. Abazzukulu, jjajja asirise. Ebisigadde? Omusaayi, embuzi n'enkoko. Mbuzi n'enkoko, tebitwala bantu. Kale. Abantu oba obiragidde bulagizi kati ng'essaawa zino olutalo jjajja Jumba lwalimu. Awo. Alagira bulagizi. Alagira bulagizi. Ndowooza akadde katuweddeko, olutalo lubadde brief, nkukwatiriza misinde awo. Ndiga nti yes, ojjidde mu kadde akatuufu nga lutalo lwe tulina, lutalo lwa myoyo. Tukiridde mu myoyo. Naye nze era nja kujja ku mbuga bwe nnaamala okulya akanyama kaffe kali, akenga akaganda, ng'onjiirako bajjajja bakugamba ki? Kyagulanyi adde oba Mwami Museveni ayitewo? Nze nja kujja mbyatulira eggwanga. Kati togambye nti osobola okumpangira erimponya SFC n'etandaba? Nja kuwangira. Ojja kumpangira? Lwanirira. Naye terirwana bamundu. Nze njagala ompangire. Kati ejjembe, ejjiini oba omusambo ogusobola okukulwanirira mu lutalo. Era tugujja mu balwanyi ate bannamige. Bodyguard wa Mwami Milton ani Amini akyaliwo oba yafa? Bw'aba gy'ali baba baamutwala. Bw'aba yafa? Bw'aba gy'ali. Yes. Baba bamutwala bodyguard, ba bodyguard babaagala nnyo era be bakulwana entalo. Oli natwala ejjembe nga liri mu bodyguard. Oh, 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 olwo luba sava. Tusobola okulinoonya. Tusiibule abatulaba. Oba tunoonye yali bodyguard wa Muammar Gaddafi. Eh. Kali akakyala. Akakyala. Kali kakyala kakambwe nnyo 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 nnyo. Jjukira Gaddafi yali akuumwa bakazi. Naye mwalimu kali akawanvu. Kafa. Tekakyali kalamu. Andi kati bw'ava eyo eno ewaffe eriba jjiini. Sifudde. Abanywanyi ntwala ejjiini erya bodyguard. Ddaka nerowoozemu sisalawo mangu bwe litambuka ne likuba nze eka tusiibule abatulaba. Yes, sibulirako awo abantu. Bannange mwebale kulaba pulogulaamu eno, pulogulaamu ya Vicky. Vicky pulogulaamu ze ziyigiriza abantu bangi, ate zisitudde abantu bangi, ate zibangudde abantu bangi. Abantu bangi basobodde okumanya bye baali batasobola kumanya. Ate nammwe bennyini abawuliriza mulina engeri gye muwamu pulogulaamu eno amaanyi nesobola okuba nga yeeyongerayo. Okutwalizaamu Vicky okoze bulungi, era neebaza n'abantu abatulaba beeyongere mu maaso n'okutulaba. Weewaawo. Kale bannange ndowooza kamba kanzikirize mbateere wano, akadde katuweddeko. Aha, banne nalinayo onzise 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 okulabikira wano. Omukyalo oli saamuwa namba yo. Kati ngenda mulimba ki, namugamba ndudde okulaba. Naye kale nali ndudde, anyway tunaabiraba. Mubeere bulungi, mweraba.